hello to GoTV's newest package, GoTV Super Plus. The GoTV package you've been asking for. GoTV Super Plus has all the great channels you love on GoTV Super. Plus, big time international and kids channels the whole family will love. Plus, plenty of live Premier League action on Super Sport's dedicated Premier League channel. It's the package you asked for, and we listened. GoTV Super Plus, available from 1st August. GoTV, love it. Hello, yes, Salam TV. الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من جاءنا بالهدى محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، مشاهدين الأفاضل، إخوة الأعزاء، سيداتي وسادتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبلايبا فابلون جيت ولا مسيسنيشي لمسيسيشي مدين به iranga tubagalize Allah tabarak wa taala biringa bawa obulamu bulungi tukulisayi bannaffe abadde mukuzika baganda baffe abenjawulo tusaba Allah biringa bawimpira yokwerekera baganda baffe abagenzi nga nabi sallallahu alaihi wasallam tufusubiza nti zibira kiratan naba bagenzi abafudde saba Allah biringa bawe ekyumula ekirungi nakulegulo twabadde busembatya tukulisayi mwenna ababadde busembatya nakulwalira muganda ffe Amir yafudde awe musta zikiddwa Saidi Zebugiri inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Baganda ffe Mama Sula zikiddwa Butambala awo tukulisayi bannaffe bonna abazise Sheikh Othman Kitaka, Bwana Yunus Maruge n'abalala ne muganda ffe yazikiddwa Masaka era nakulwalira n'abalala bangi nnyo bangi nnyo abagenze mungende fanako bwetyo mu butuufu batusiibudde. Ekyewuunyisa nti omulala baziikiddwa olwali tebagenda kudda era okudda kwabwe gwabadde akyabiyita ebyokuzannya nga tuyimiridde mu maaso ga Allah tabaraka wataala. Ate ng'okuyingira mu maaso ga Allah tabaraka wataala kitegeeza ki? Kukuwa ebyo byewakoleranga. Nabwekyo tebaseruganda twebereremu tubeere begendereza nnyo eri Allah tabaraka wataala. Olunaku olwaleero omuweereza wa Abdullah Yazid Tikrimpwa kyenkuleetedde olwaleero mu pulogulaamu yaffe eno ey'abasahaba tugenda kwogera ku basahaba n'ebigambo ebisanyusa Allah n'ebigambo ebikyasinze okwagalibwa eri Allah tabaraka wataala n'ebigambo omwana adamu by'oyinza okwogera basahaba bye baayogeranga allo naga ti iyi sahaba kyayogedde ebigambo ebya Abi Hurayra Hudayfa man era nakati ku ssaawa eno yinza okubyogera Allah naga nti muddu kiyo yayogedde ebigambo byange ebyo Salma Salama Hafsa Zulfa Abdallah Suleiman Husein Ani nga bwobyogedde naye ng'ebigambo bino birina enkizo mu bigambo bya Allah tabaraka wataala. Era kivula abasahaba babyekwatangako nnyo basahaba embeera gye baalimu eyawukanako naffe eno gye tulimu bo baafangayo nnyo okubuuza kiki Allah kyayagala era bwe baategeranga nti nno kino Allah kyagala bakyekwatangako nga tebakiwa budde tebakiwa kacyansi kayinza kubibyabo nga tebakiwadde budde awo n'okubeera nti ife tuli mu kyennyume kyebyo nti Allah byayagala tetubitutte nga kiki kikulu nabwekityo basahaba baafangayo nnyo okulaba kiki Allah kyayagala. Naye kyo mu pulogulaamu yaffe eno ey'olwaleero ngenda kukuleeterayo ku bigambo ebigambo byali bingi naye njagala kukuleeterayo ku biri ku ntikko y'ebyo basahaba bye baategeera nti bino Allah abyagala nabyo ne babeera nga babyekwatako. Era sseruganda liye yatulaba njagala ngenda okuva ku pulogulaamu eno nga atleast ebigambo bino naawe atleast osobola obyogerayoko emirundi nga 10 olunaku. Bigambo ki? Bigambo ebigamba nti nno subhanallah. Ekyewuunyisa ebigambo bino byangu nnyo n'omusiraamu yasiraamu seggulu asobola byogera byanguwa nnyo ku lulimi ate nga bizitowa nnyo ku mizaani ya Allah tabaraka wataala. Bigambo ki? Subhanallah
والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سيقول لك يا طلبة بيجان بيبيوكا بيجان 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 Mpozi muruwayati na libongira kei chigambe echo kutanu, chigamba ntino la hawla wala kuwata illa billa. Abali yetu soke tudingani chigambo chino. Mchidemo, uruvanyi maruwange, tugambe ntino subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala hawla wala kuwata illa billahi, al-aliyu, al-azim. Awe ngendo kutambuli ya sigenda kufuaka vigia vina vingendo kugira vigia kuba nga itasubu masabba al-khabar. Uwe njini yao. Nga wikulachi. Evigande yoseru ganda sengo bobo ye kuteko. Oyizu kubira mbagalo ba Allah. Oyizu kubira mbagalo ba Allah. Leyo chimanyi nwachi tobi ye kuatako. Nwachi tobi yogira. Nange nwachi sivyo gira kubanga situmanyi. Nese nga tuwa yutegede omukuru wevi gambe evi omuntu yali itidua ko kado kujia konga avyo gete. Omuntu yali itidua ko sawo kujia konga avyo gere demu. Omuntu wala kutiruari mungede. Obate wali kedo kujia konga avyo gede. Atenga yeke nyi nga yebali nagama tibyo gede mwe mirundi ye mekanti. Juna vyo gede mirundi mitolo nyo. Niloka avyo gere ko. Neru wajite tuchikola kubanga situmani yetu Allah. Shaitane chatu misik mungu. Na mwishi tukiriza, mkulete na kubasuhaba, mibatu nyonyula. Nabi sallallahu alayhi wa sallam wa yugira kubigambe vyo, ni Allah tabaraka wa ta'ala ya yugira kuchi. Uwelengu otege rovu na njizi wabuoyina, no kusalwa kona sora, sengabu onaku unaku itakonga tobi ugede. Sina unaku, sengeda chike naku itakonga tobi ugede. Seruganda, akade kituka yina. Banna fibe kugambi bazikiddu olwalero bemmenye ne besimenye tebalina kibigombo okujja kabafunike akadde badde kuno ku nsi ne bibadde kikemu agambe continue subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar agambe ne mufunye de kikemu ne kyogera kiba kimala ne kati gwacha ine emyaka emyaka jate zinawe tujunu ne demo bilala abacha ina yennaku Enaku za fetuzono ni demu bilala. Abachi aina ye miezi. Emiezi ya fetuko zechi. Na wajitu wa seru gandu wa hude tawali. Baganda wa febazi kidwa. Mganda fe Imran. Mganda fe Amir. Yabada genze kusura. Saidi zengulweyo. Motu kanegwa. Ye kogo Allah wa ya gade konafa. Azikidwa wa lelo bujiri. Tayaba demu wadditi yaba dechi bamuka wafuka wa deba kwa tindo usiramu yafuwao ya mustao. Allah musasiri. Allah mwechumule chirunji. Tayaba demu wadditi yaba dechi na kubiri yaba de kuchalo walirali mutaka. Wakisa ala adhali kanebi tunde vila wabiti yaba antuwa fude. Nila siganti yaba antuwa deba wadditi. Abantu wadditi wadditi Allah ya kuyita mungeri yu no kufate kuliko formula antiyo na ajaku omurade ya anafa. Nchoba yise alinye motu kala gendo faksidi. Nebo woli mchitande uwo. Marika lma utu yukola chii. Yekunula yu. Na ye na akunula ye vigambo vino seru ganda ngobi ina. Sengobi na kugenda kwa mfaili yu ngobi ina mu. Sija kutasa. Uwami nilye tu gendo ukulaba. Nabi wa fe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ya gaba tuliku vigambo vina. Subhanallah. Walhamdulillah. Mama nuru dini ndozo vimuli. Subhanallah. Walhamdulillah. ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. إذا كان بيجي نقبل كتجزات نوم سلام ومودي أسبروك فيو كده. نهات قوامزين مسلم إمياء كاسد إمياء كابري إمياء كومي. ونا كيو يو كده يميرون دي أمريكا. النبي صلى الله عليه وسلم يتجزنا تجامبا. نه جامبا حديث يتنمي زي وصحابي ييتي وأبي حريرة. لكن محمد صلى الله عليه وسلم يجامبا تينو. لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر خير لي مما طلعت عليه الشمس أجاب أنت أحب إلي
mimma talat alayhi shams nabi sallallahu alayhi wasallam yagandi senga abanje gedde bigambe byebina cheki singiro bulungi okusinga byo nebyakirwa kenjuba serugaya nabimeke byakirwa kenjuba ngane nyumba ya matibu ne yimuli yakirwa kenjuba nemmoto ke yovugo bato yivuga jola abantu bevugira mwa ababeyi boyita abebeyi ngana yo mweri kati ebyo nagama ndi temuli agama tibine bigambo bino singa ababyogedde nabi sallallahu alaihi wasallam agama tisinga mbanjo gedde nti subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar ahabbu ilayya febisinga okwagala twagala bibanja twagala motoka twagala mayumba bitusinga okwagala ne khairul bariya ategeza tugama nti ahabbu ilayya mimma talat alayhi shams cheki nsingira obulungi okusinga okubeera ne mayiru zettaka cheki nsingira okubeera ekirungi okubeera ne motoka ezitalina agamba cheki nsingira obulungi okubeera n'ebizimbe gaggadde ebigambo bino ebina naye siruganda gwa yine ebizimbe bibeera nabyo tekirina buzibu era tekirimu kabi konna naye bino ebigambo olinawo kyenkana kitya ayina emmotoka zibeera nazo tekirinamu buzibu naye bino ebigambo olinawo obyetaaga kubanga ennyumba ogenda zireka amataka mugenda galeka biki ebiyinza bino byeweetaaga siruganda aliye nabi sallallahu alaihi wasallam ayina ekyama kyetugenda okulaba lwaki yagamba kubanga yakimanya nti amayumba agenda galeka kuno ebidduka agenda bireka kuno amataka agenda galeka kuno naye kino ayina engeri lwaki agamba nti nno ahabu ilayya mima talat alaihi shams kyekinsingira obulungi okusinga ebyonna ebyakirwako enjuba kati gwe abadde yeefuula nti oyina byebbeeyi oyina amayumba oyina amataka oyina emmotoka oyina kiki oyina abaana oyina abakyala byonna temuli bino kyekisinga okubeera ekyebbeeyi nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam ategeeza mu hadithi era eva ku Samra bin Jundub ategeeza ng'agamba nti nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti nno ahabu lkalaami ila llahi arba ebigambo ebisinga okwagala eri allah tabaraka wa ta'ala biri bimeka biri bina n'agamba nti subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa llah wallahu akbar la yadhuruka biayihinna badat nabi sallallahu alaihi wasallam atugambye ebigambo ebisinga okwagala eri allah biri bina n'abituwa byebinakugambye n'agamba nti kyonna ky'oba oyagadde ky'otandikirako kati kibasahaba kibaanoonyanga allah kikyasinga okwagala nti kyekino nga bakikola kati seruganda gwali eyo alina ebizibu ebikwetoolodde sooka onoonye kiki allah tabaraka wataala kyasinga okwagala nga tonnaba gwe kyosinga okwagala kumalira bizibu byebyo naye sooka onoonye mukamawo kikyasinga okwagala kyoba weekwatako allah alyoka akumalira ebizibu byo alina amabanja sooka weekwate allah kikyasinga okwagala kyekwateko bino ebigambo byekwateko alina obulwadde anoonye okuwonyezebwa mu mbeera ez'enjawulo otambudde mu malwadde sooka weekwate ku bigambo bino birina abuadi birina asral zenjagala okunyonyolako ezimu olw'obudde tujja kuba tugenda mpolampola naye nga allah byagala bwewekwata ku munene ndawo obeera munene bwewekwata ku allah byayagala allah ajja kukwagala ate allah bw'aba akwagadde kitegeera bulungi nnyo nti kumalira byonna ebikoze eki ebikuyinze era nabi sallallahu alaihi wasallama nategeeza mu hadithi endala n'agamba nti nno afdalu lkalaami bada lqurani arba subhanallah ebigambo ebisinga okwagala eri allah oluvannyuma lwa qurani agamba nti biri bina afdalu lkalaami bada lqurani arba wahiya min alqurani subhanallah agamba nti ebigambo ebisinga okwagalwa eri allah oluvannyuma lwa qurani biri bina naye ate ekyenkizo nga nabyo biva mu qurani ekitegeeza mu qurani bino byebiri ku ntikko yaki yebigambo ebyo naga nti la yadhuruka biayihinna badata yogera kyonna kyoba oyagadde nga tugambye nti nontandikidde ku kiriwa nabituwa natugambye ebiriwa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar ebigambo ebyo ebina baseruganda mubyekwateko buli omu yalibadde wakiri yagezaako nnyo okulaba olunaku obyogedde emirundi emeka nebwobyo obyogedde nga osezeewo okusirika mu bigambo byonna tolina gweyogera nayo yogera ebyo byokka kyekijja okusingira okubeera ekirungi naye ekizibu ekiriwo nti ate ffe
twogera bingi nnyo ne tabiwana ku kadde kati buli omu atunule mu fayiro ye buli lunaku on daily basis winamu ebigambo bimeko bigambo bino Allah byasinga okwagala okunuka obujja nawe okulaba ngeri kijjo n'abaosembeddemu eri Allah tabaraka wa taala kubanga obuyagala Allah byayagala kitegeeza n'abaosembedde gyali bw'osembera gyali kiina kye kiba kitegeeza mu hadithi endala bategeeza Allah ng'agamba nti omuntu bw'ajja gyendi ng'atambula ye Allah ajja gy'oli ng'akola ki adduka buddusi kati bw'onaasembera eri Allah nakwogera bigambo byayagala Allah okusembera gy'oli tagenda kujja kusula naawe mu nnyimbo wabula ajja kukumalira buli kyonna kirinaaba kikoze eki kikuyinze ebigambo bino bye twogerako tugambye nti ne biyina asran biyina ebyama muyimu ku byama byabyo omu ku basahaba era eyabyekwatako ayitibwa Anas ibn Malik. Anas ibn Malik y'omu ku basahaba abawangaala ennyo ne Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam era y'omu ku basahaba abasembera ddala okufa neyategeeza Anas ibn Malik radiyallahu anhu agamba nti nno nti marra rasulullahi sallallahu alayhi bi shajaratin tukuleetera ebyama ebyekusifu ebiri mu bigambo bino Anas ibn Malik ategeeza Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam marra bi shajaratin yabisa lubwaba atambula nayita ku mutinga gukaze yabisatil waraki nga amakola gonna gakaze fadarabaha bi aswahu omuti ogwo n'agukubako n'akoonako n'omuggo gwe fatanatharatil warak amakoola gonna ne gakunkumuka basahaba ne beewuunya n'abagamba Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam n'abagamba nti innal hamdalillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar latusaqitu min dhunubil abdi kama tasaqata alwaraku hadhihi ash-shajara Nabi sallallahu alayhi wa sallam abagamba nti mwe mulabye engeri omuti ogwo bwe gukubyeko omuggo bwe gusudde ebikoola byagwo n'abagamba nti ebigambo bino bye mbagamba ebina subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar latusaqitu min dhunubil abdi omuddu senga ababyogedde bikunkumula bisuula amazambi g'omwana adamu kama tasaqat waraku hadhihi shajara nga mulabye ebikola bimulabye ebyo byebadde bikunkumuka amakulu singa omuntu aba abyogedde Allah amazambi gakolaki katumale okuvaako mu kuwummula tuleete asraaba eddala ebyama ebirala ebyekusifu mubyamu bigambo bino then gw'osalewo imma oba obyogera oba osigala nga tobyogedde katumale okuva mu kuwummula wano zino amaka gaffe tegakyali kifo gye tusula busuze mwafuuka ekifo we tukolera enkiiko z'emirimu we tusomera we twenywereza mu by'okwerinda era we tusanyukira ebintu bino byonna okutambula obulungi weetaga intaneti eyasigika weefunire router ya MTN Wakanet esobola okuyungako ebyuma 32 ofune bando ya GB 4 ez'obwereere ku 149 zokka obegula MTN Wakanet MiFi ku 75 zokka ofune bando ya GB 15 ey'obwereere onyumirwa omutimbagano gwa intaneti genda ku maduuka ga MTN ogule MTN Wakanet MiFi oba router onyumirwa intaneti ekola ebyewuunyisa Explore, enjoy and dance to the latest content, beats and kawozi from Uganda and beyond. Simply go to your Play Store or App Store right now, find Afro Mobile, download it straight to your phone and get started. Is it TV you want? Simply open the app, click on TV, select the channel you want and watch live. Are you busy right now? Then check out On Demand or enjoy in your free time. Afro Mobile. The future is now.
play for our teams. Ignite your color with Plascon, proud partner of Uganda Sports. Color your world. Better steady. Be better. Customer wito mulungi. Equity Bank terubasa kutera eka kushaba ebihambe birukwata account yawe. Kandi terukubasa kutera eka kushaba pin yawe ninga password. Ntukwijusianti otaka handike namba yawe ahakapapula ninga okajibika umusumu. Waba noyendo buyambi kutera haliju namba. Noti ishatu emwe ibiri ishatu ibiri mushanju noti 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 esumi yawe ni banka yawe vastede be better vastede be better in partnership with Uganda Communications Commission Bank of Uganda MTN Uganda Equity Uganda Bankers Association Post Bank United Media Stanbic Bank and MTN Momo. Let's see where Tommy say like three guys. This is... Or you can ask... Calm down. Tempers will flare. I will not shut up. More drama guaranteed. Look, I'll be like, man, your girlfriend has me. My opinion about you is that you don't have sense. Oh, yeah. And deep secrets will come to light as the Shine Your Eye housemates return to your screens this June in the Big Brother Naija reunion show. Don't sit down there and lie against what came out that made you feel like you were funny. It's no holds barred. Big Brother Naija reunion show. Premieres on the 2nd of June and showing weekdays on Africa Magic Urban and on Africa Magic Family. Headline sponsor, Abeg. Associate sponsor, Flutterwave. So when you pay your taxes, you are investing in the future of Uganda. Uganda Revenue Authority. Developing Uganda. Chebakalo gamanti sente yua eze tukunganya mu zezima lokole bintu binebe na engudo amasomero ebye nebintu ebibala muzeyi abasajja basonza sente nyingi nyo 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 ala bazo boda boda banza ke milioni aga milioni ana milioni ana zo boda na bonza tundu akutunze mmere wa restaurant nyabo sigo wa restaurant mushere nyama bishishishishi bwa milioni nkaga echi bera katatanza adina kawushi ben na kabala muzeyi kaza yakebo fude mufi chichi loka nao lokira okulimba URA we don't musoro kubata presumptive tax aha rabo yito musoro ogwafu ba business obutono obuyingizo okuva ku milioni 10 paka ku 15 obutasuka omwaka Katero nje banategeka bati nyingiza yange eh acho bo ino kukuma ebitabu byonna byonna bikwata ku business yo ate echangu ko kugenda ko kenyini no besoka obatwalira ebitabu bino ku office yabo za URA ezikuli okumpi awo ne baberanga bagerekera omusoro omutuufu ekitegeeza bale olina kwetega betege checho bo betege mwete zo sirike ekitegeeza byo nyanyina bulimbi eh rabu ate ba kuli banyo rabu ate mu ababoda bona sasule mtu areja omwaka mitwale bibi URA ekujjukisa okusasula omusolo gwo ogwa presumptive tax guno gw'omusolo ogusasulwa ababaddukanya business entono era gusinziira ku nnyingiza ya business yo nga gusasulwa omulundi gumu buli mwaka gw'ebyensimbi genda mu ssimu yo onyige kamunyeenye 285 kadaala oba sasula ng'okozesa mobile money oba mu bank oba kozesa ba mobile agents Uganda Revenue Authority. Tukulakulanyiza wamu Uganda. Tubanirize nnyo, tubanirize nnyo nati mu kitundu kyaffe kino ekyokubiri tubakulisaayo mu kuwummula nga tuli ku mulamwa basahaba n'ebigambo ebisanyusa Allah. Ebiseera ebisinga onoonyanga nnyo ekintu ekisanyusa Mukama wo. Osanonye ekigambo ekisinti sanyusa Mukama wo ajja kubeera musanyufu gy'oli era ajja kubanga akwagala. Kyovula abasahaba ne baanoonyanga bintu ki ebisanyusa Allah, bintu ki Allah by'asinga okwagala.
bagenda kizura nga mu bigambo byonna Allah ine bigambo bingi nnyo wanga yategeza mu Qur'an atugamba nti no law kana al bahru midadan li kalimat rabbi lanafda al bahru qabla an tanfada kalimat rabbi walau ji'ina bimithlihi marada senga enyanja zolaba yali inki awandike bigambo bya Allah aganti enyanja zali kalidde ngebigambo bya Allah tebinnagwayi kibaki kulaga kiti bigambo bya Allah bingi nembigambo bya Allah ebya bitusamarizingira muko mu Qur'an natuganti ebigambo bya Allah nemu bigambo ebyo ate nabi sallallahu alaihi wasallam akujjidde mu bigambo bina nayinga era bijja mu Qur'an naganti ahabbul kalami ila Allah arba'a ebigambo ebisinga okwagala eri Allah atenga wahiya min al-Qur'ani arba biri bina natugamba nti ebiseruganda byenjagala wekwateko obiringa at least bunako bifisizayo ku kadde obiringo byogera kutuli ku abad oba asran ezili mu bigambi ebyo nabi sallallahu alaihi wasallam byetuwa byategeza hadithi eva ku abi sa'id al-hudhri ategeza ngatugamba nti no nabi sallallahu alaihi wasallam yategeza natugamba nti inna Allah astafa min al-kalami arba inna Allah استفى من الكلام اربع مبيغامبو بينا الله يرونده مبيغامبو بيجي بينا نرغامانت سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر بيبيغامبي بينا ناتانديكو كنيلاغانت فمن قال سبحان الله تومودو سينغا بايوغيدي تشيغامانت جيغامانت سبحان الله كتب له 20 حسنه الله موانديكو ايبيرونجي 22 وحط عنه 20 سيئه يعني امسانغولاكو ابيبي امكومي اميكا ابيدي نادت ومن قال الله اكبر اتو مونتو بايغري تشيغامي تشيغانت الله اكبر فمثل ذلك الله امسانغولاك مزام 22 ناموي بيرونجي 22 ومن قال لا اله الا الله فمثل ذلك رو مونتو بايغري تشيغام لا اله الا الله الى الله بواتي غواكولاتي غواموا ومن قال الحمد لله رب العالمين من قبل نفسه كتب له بها 30 حسنه بوغامنت الحمد لله رب العالمين الله وانك ابرنيا 13 او حتى انه 30 سيئه وبكسانغولا كما زامي 13 بس رغاني شونغ اوچوغدو مروندي غومغومو نيبو تشينغو اوچوغري مروندي 10 singo kyogere mirundi 10 kyongo kyogere mirundi 10 kubanga kisoboka baduba Allah je bali nga bamuwo budde rakoffe twefulante tuyina budde yatinga Allah yabutuwa niye tuwejjako tukante tuyina budde mundu nota kyogere yadde mirundi 10 nira babyofirwa laba byofirwa basiruganda bye bigambo Allah byayagala tuyine bitutulide ninga twesambye Allah nesinga Allah tumwewa Allah naita sobola tulekerera nabwikitu Allah tumwewe ngobuli ya tuita mubimbi kubigambo bya singo kwa gala era rumu habi hurayra tegeza ezimu kwa asrat ezili mkugere bigambo bino echo tuchi tege denti omuntu senga abyo gedda Allah masitu la madala Allah kola wati katinechiri mungu echiri echimu echimu nga asrari ezili mubigambo bino habi hurayra ategeza nti rumu nabi sallallahu alayhi wa sallam abaa tambura amuyita ko nga yagrusu garsan nga ina byasimba kitwali nti yali asimba mitende oba yali asimba ngano kubanga muwogo teyali iyo nabi sallallahu alayhi wasallam okumubuuza namuga nti ala adulluka ala ghirasin khairun laka min hadha namugamba nti okola ki yamubuuza nti yaba hurayra okola ki namugamba nti munnayina byensimba namugamba nti ya aba hurayra ala adulluka bigra ala ghirasin khairun laka min hadha ankumulira yoko esiga nungi joyinza okusimba esinga kwe joyosimbye nkumulira ebisimbwa nga byote bifwa ebisinga obulungi okusinga kwe byosimba kala bala ya rasulallah basahaba bali baagala nnyo okutegeera ebintu ebisinga okubeera ebirungi abi hurayra yagamba ati ndaga nti yeeni ya rasulallah kimbuulire namugamba nti ya aba hurayra tomala budde kul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar yukrasu laka bikulli wahidatin shajaratan fil janna buli kigambo kyoyogedde mu bigambo ebyo ebina buli kyoyogedde allah akusimbira omuti mu janna سبحان الله نبي صلى الله عليه وسلم ايتك ابي هريره
ali mu farm ali mu nimiro obudde amalidde ku ntende ku ngano amubuuza osimba kya muganti munnaine ebintu byange byennima ko wano byensimba sinamugamba nti awala adulluka bighirasin khairun min dhalik nkulagira ekintu kyoyinza okusimba ekisinga okubeera ekisinga ku ekyo namugabbale ya usula naga nti gamba subhanallah walhamdulillahi nensije tulimwe tumalira mubwerere naye osimba omuti nga genda kubeera mujjananga gugugwa abdallah omuti nga genda kubeera mujjananga gugugwa suleimani gugugwa fatima gugugwa khadija nga gugwa Allah tabaraka wa ta'ala gukuwadde lwaki kwogera kigambo kimu subhanallah bwojogerako ekyokubiri alhamdulillah Allah nakusimbira ogwokubiri la ilaha illallah Allah nakusimbira ogwokusatu Allahu akbar Allah nakusimbira ogwokuna kati kyogera emirundi 10 gy'emiti yajja amakumi aga ana kati buli nakusinga okyogerayo emirundi 10 sije gy'emiti yajja amakumi ana mujjana siruganda ekyo kibuina kibira kiramu mujjana naye nga ate omuti gw'omujjana omuti ogumu ekisikirize kyagwo kitambulire mu nnaku ndowooza nga 3 ng'oli mu kisikirize kya muti gumu kyokka osimbye emiti 10 jjana yeene ebyenkana etya olabye tufiire baseruganda obudde ne tubumalira ku birala naye nga byebyo Allah tabaraka wa ta'ala byakola ki byasinga okubeera nti nno ayagala baseruganda ebigambo ebyo tubiyitirize ku nnimi zaffe tukendeze ku bigambo kuli ku lwali lutera okukuba ne bannaffe tukuba olwali ne Allah tabaraka wa ta'ala nga tukozesa ebigambo ebiriwa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar muganda nga essaalongo ebbandaawo endowooza ensonga ogiwulira bulungi nnyo kumanya oli munnabyabufuzi ebyobufuzi tubikoleye nene Allah tumufiisizeewo ku kadde otuulekawo kimanye obuzigiti obwobudde bwalinda kikakumi zokka ng'oyogera kigambo ekyo kuli okugenda otewanyike ne dduniya ogenda kutambula ng'otambulira fi dhillillah fi dhilli rrahmani ng'otambuliza mu kisikirize kya Allah tabaraka wa ta'ala kubanga oyogedde ebisinga ebigambo byasinga okwagala ekitegeeza naye ajja kukwagala tajja kukulekerera yonna gy'onaagenda Allah ajja kuba akulondoola era ng'akutambulirako era ebimu ku byaba ebiri mu bigambo bino bye nkugambye nakugambye nti tukwata ebintu ebigambo biri bina subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar zinkuwa asrari zaabyo ebyama ebiri mu bigambo ebyo nti singa omuntu aba abyogedde biki byayinza okufuna ate byoyinza okufiirwa singa obubirese lumu nabi sallallahu alaihi wasallama abatudde ne bassahaba ngeri baati batera okutuula yatuula nga batuula ku mabbali nga baagala okufuna biki byabategeeza babeere nekibayiga ku ddiini yaabwe sahabi yayitibwa abi hurayra atunyumiza agamba nti nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallama yabagamba nti nno nga batudde nabagamba nti khudhu junnatakum buli omu akwate engabo ye khudhu junnatakum buli omu kwate engabo ye engabo mugimanyi engabo zezi ne babeera nazo mu lutalo bakwatanga effumo n'akwata n'engabo ng'engabo oli bwaba ayakutema kitala gy'oteekayo bwoti nekikoma okwo oba effumo oteekayo butesi bakasayi nekakoma okwo nga tusobola kukolaki nabekiti engabo nga yeziyiza omuntu giyite bullet proof ku mulembe guno kubanga tewakyali budde bwakukwatanga bezo kaakati yabagamba nti buli omu akwata engabo ye basaba ne bamuddamu nebagamba nti ya rasulallah amin aduwin kad hadara eriyo mulaba atulumbye bwetugamba okukwata engabo tuba tutegeera nti kati lutalo wali wajja tumweŋŋange n'agamba nti nedda bal junnatukum minannaar n'agamba nti mukwate engabo yamwegendo bataasa omuliro muleme kuyingira muliro nibagamba nti kaifa dhalika ya rasulallah nabagamba nti kuulu subhanallah mugambe mutya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fa innaha ya'tina yawma alqiyama munjiyat ebigambo esinga omuntu aba abyogedde bigenda kujja ku lunaku lw'enkomerero nga munjiyat nga biwonya bitaasa omwana adamu onaayitewo ono fatima yabyogera temuviire wa mukaddimaati nga byebikukulembedde nga bikuvuga paka mu jjana wahunna albaqiyaatu salihaat eyo ebigenda okusigalawo emirungi bino ebigambo ndowooza mwali mukiwuliddeko nti omuntu agenda kujja ku lunaku lw'enkomerero nabi sallallahu alaihi wasallam yabuuza basahaba naga mumanyi omuntu omwavu lunkupe yaani naga nti omwavu munkupe yatalinawo sente yadde akagugu yadde atalinawo kantu konna nabagamba nti nedda omwavu lunkupe yagenda okujja ku lunaku lw'enkomerero nga yasaalanga yasiibanga yatoola zaka naye najja nga alina omuntu gwe yavuma nga alina omuntu gwe yalyako ettaka lye
nyanyage takali ndagala tibajja kudire esola zibaziwoli okusiba bakuwoli zaka hijja zonna bazikoleki baziwoli okutuusa ebigwana sigalanga talinaki naye manye ekitakwatibwako bino byebigambo bino tebisasulwa bino bitwala muntu nanyiniyo direct mu jana bino tebisasulwa mabanja kyovola Allah yagambye ahabbul kalami ila llahi arba era musa allah sallam yagamba nti khairun liya mimma talat alayhi shams byebinsingira okusinga ebintu byonna ebyakirwako bino tebisasulwa swala bino tebisasulwa mabanja bino bivuga nanyiniyo paka direct mu jana ياتي بولا عند محمد صلى الله عليه وسلم يقول انت مقواتين قبل زمويل أمبوز انت يا رسول الله أمين أدو قد خضر لا قامل لا بل جنتكم من النار مقواتين قبل زمويل بطا سمول جهنم لا قامل تقولوا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر نبي صلى الله عليه وسلم قبل بابا قامل لا قامل انت يبي قامل هن المنجيات يبي قامل بطا سمول وهن المقدمات بيبيجن كل دين ومتقبل المتولى يكتم الجنة وهن الباقيات الصالحات تتكلكم بركت كتنو نياو تديكم القرآن الله قال تجميزا الله يقام القرآن قانتين المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا وخير أملا المال والبنون الله تبارك وتعالى تجي زمسة الكهف نقول المال والبنون زينة الحياة الدنيا المال نابا نبياكو نبياكو نسي والباقيات المال زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات نيام جايدو كسيجر بيروج خير عند ربك ثوابا بيبسينجين بيرا مماسقا الله تبارك وتعالى وخير أملا إليه السوري ينكم الدين مسولين على أمرنا تتجزى ويزيد الله الذين اهتدوا هدى أولهم هم الله باقلتي بايونغ وبرونغم نقلت والباقيات ندم ستتمنت يريا يقرى مستة القهفي نقلت والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا أقام أن يبيك سجلوا أمروجي ويزيد الله الذين اهتدوا هدى الله رلنا مبايونج رغلنا ملايه والباقيات الصالحات ابيوكو سيقروا ابيرونج خير عند ربك ثوابا بيبسنج مهم تيرم ما سقى الله تبارك وتعالى وخير مرد ابيو ولدي وينكم رد ابيو مرد وخير عمل يسوب وينكم رد ابيو خير مرد ويبدي وبكولاتي كتوبوز والباقيات الصالحات يبيروا ebigendo sigala webirungi byebirinda webyo sirugala sijja kulwisaawo byebino ebigambo ebina bamufasirira bonna beegatta ne bagamba nti walbaqiyatu salihatun byebigambo bya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar byo tebigenda kugwawo omuntu bw'aba abyogedde ebibyo bigenda kulidinga paka mu jana tewaliwo gundi ndala nnyina nti ate gundi alina kyamanja batwali swala na yebi tebikwatibwako kujjako muntu abikoze eki ababyogedde bwe kiba seruganda basahaba babyekwatako gwali esimanyi kyoliko tuli bana kunnyo balinne baliko okumpi nene mutanna Muhammad sallallahu alaihi wasallam bamulabako ama mukwatako ne mungalo na yenze nawe baseruganda eli yesu yegundi yukaje tuyina twekwate kubigambo bino Allah tabaraka wa taala agenda tuonya bingi الله جينا كون يوم يوم جهنم أنجا والباقيات السواد فيروزابي نتجسس سورة مبانجا جنتكم من النار ذكر يدينا دايركت كون يوم يوم جهنم كفر دايركت كفر دايركت مجانا ده وش يجي أبو زيف سرقانو يلا يبي مكا يبي جامو بينو بيبي جامو يبي مكا بيبي يقولوا نب سبحان الله والحمد لله بيبي جينا كتاسوك كون يوم يوم جهنم buliyochogera Allah kusangula kama zambi buliyogera Allah kusimbira omutimu jana nebyo nato bifudde ko seruganda tulabanga tubatu eri azamanyiza Allahu akbar ebigambo bino gabina kutegeezeza lumu Nabi sallallahu alaihi wasallam kimanyi bulungi yatwali bwako mungu al-isra' wal mi'raj mugulya fulani bintu byalinga bibiri ebyebbe ebyenjawulo
ngujie ko kulaba basahaba banabi banene okuba kulembera muswala nokuba buuzi ako ninja la kuba yebintu bibili ebyebbe yafuna yo ekisoke yaddala zali swala 5 Allah yazimu kwasa kitegere kabulungi ekyo kubiri byebino ebigambo binungani ayi mugamba jajja fa Ibrahim alayhi salam an Abdullah ibn Mas'ud صحابي ايتوا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه اتنيميزا غاما انتو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم اتنيميزا غاما انت لقيت ابراهيم ليله اسري بي بنينا سيسيك نججم ابراهيم ونقل نتوالي ومغرو فقال ننغام يا محمد جوانك محمد اقرع لامتك مني السلام بذكروا بانغي بانتو سيزيكو السلام ابانتو بيكيناچو بانتو سيزيكو السلام واخبرهم bawa mawulire gano bagambe nti inna jannatallahi wasi'a ejjana ya Allah ngazi tayyibatu turba ettakali ayo jimu kyosima mutekifwa kinirirawo adbul adbul ma amaziga marungi nyo wa innaha qi'anun ghirasuha agamba nti mulimu obuwovu n'obugga mujjana nayo ghirasuha ابن بابيام الجنة سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا سبحان الله سبع الله توقف تجيري بجام بابينو سبع الله توقف تجيري بجام بابينو إلا توقف بكل الأكو بلنا إنا صلى الله عليه وسلم تجيزنا في جام تبولو يجيري تجام بوتينو الله فسين بلو متم الجنة نجد جفا إبراهيم ومتم يام بجام يابانتو بانجا بانتو بانتو سيزيكو السلام وبقام الجنة يا الله غزي tofunogongo refoyo gama ndi atibu nnajo gero minungi chikumi bananga wale mitinji angi banaji simani jiaba na banaji simba wa bagame jana ya Allah angazi atetakari ya lejimu bulicho simba chimera atetepa simba yu mwogo yadde kasori yadde bitoke yadde fene wa inna ghirasuha ebi simba mujana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allah akbar basiru ganda sinja bamalira muyo abaad asirari zilimo bigambo bino naye mwali badde mubiye kwatako ebigambo bino tebigwa maloja ya sahabi yomulala aitibwa Abi Salma atumiza ngalabi sallallahu alaihi wasallama yagamba Baba ni wali watu dina gama nti bach. Gena mazu. Zidna yongela mhebuza. Wa ashara biyadi hiname langa yalaza na umukono gwe. Le khamsi yevi gambita na gama nti maa athkala huna fil mizani. Evi gambo bino gabi zito wanyo kumizani. Wati ama ntua mifuako. Wati ama ntua mufaiti wako budenga tabi yogedi. Olina kurukuyita ko tiyanga tobiyogedde nga tunonya kuzitoya mizani zaffe aganti ma athkalahunna fil mizan ngabi zitowa nnyo ku mizani nabagamba subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar abategeze ebigambo ebyo nti bannayi bizitowa nnyo mu byogere era omuntu eyeesimye yagenda okubyogera omuntu eyeesimye yagenda okubyogera naye omuntu atagenda kubyogera agenda kutuka maso ga Allah tabaraka wa taala ijuse maliza na kino waliwo mukyalo omuba mwita umihani omukyalo ono yali abi akuzi akulidde myaka nga mama aliyao ndaba yali akulidde myaka ngali myaka yeje nyine katake esobola gama nti agenda eri yali waka katna sallallahu alaihi wasallam ya mulambula ko na mugama nti ya rasulullah Naganti ulaba, kabirtu fisin, kulidde mu myaka. Ate wala iftu nafiye. Na ye, famurni bi amali. Kulida yoku mulimo guna amalu huwa ana jarisa. Wanyizo kula angandi, wanuntude wane wanga sina chinsumu. Wasi kanji ate kumarafuna wuzu, maze kula jichi. Ngantude wange. Nabi sallallahu alayhi wa sallam na mugamba anti teriyo mulimo mlelo kujia hugunu genginu kugamba. Gamba anti nino subuhanallah. سبحان الله مئة تسبح الله مئة تسبيحة قام أنت سبحان الله مروني تكمي فإنها تعدل مئة رقبة تأتكها من ولد إسماعيل بوتوغر مروني تكمي وفن إمبيرا غومون تواتا دي آبادو تكمي وفانا با إسماعيل
واحمد الله مئة تحميدة يوغا منتي الحمد لله الحمد لله مروني تكمي فإنها تأدي لك مئة فرس مسرجة ملجمة تحملين عليها في سبيل الله أكانتي بغانتي الحمد لله مروني تكمي وجاكبي رانغا أكو تنسو تكمي nga zonno bazo kuziteekako ebyokulwanyisa amazzi emmere y'okulya ebitala zigende mu kkubo lya Allah tabaraka wa ta'ala wakabbirillahi mi'at takbira ero gambye nti Allahu akbar amwei gambo biri ebina gamba nti Allahu akbar emirundi kikumi fa innaha ta'dillaka mi'at badadan muqalladatan mutaqabbala kijja kwenkana ng'omuntu awaddeyo eŋŋamiya kikumi ngaate Allah agikkiriza wahallilillahi mi'at tahlila إلا قامت لا إله إلا الله مروني تكمي إلا منابو تكوزي إلا الله تبارك وتعالى أبا أغينا قوام إبنون جبينجي نمو قامت تملأ ما بين السماء والأرض إيشن نمو تغير مروني تكمي تملأ ما بين السماء والأرض تجزا وكاتي وقرونيس إمبير الله بازك ودي نمو جتوى سرقانا وبقلوه بقامبو بنا وبدي تبتمالا niba siruganda omuhan bakadde banga ba mama batata abali yabakulide myaka bera wotudde we 10 ku kigambe ekyo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar bubose tusubula kibaliza kwata akaladi ko bubose bula ko isangalo zino zibi ko isangalo bazina kalubiza kwata akaladi ogene wa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar gulamit mulundi gumu odde subhanallah wala wachi mali ibagamintu unako mirundi tekibala dakika tezibala na 10 no dakika 10 tezinagwa tezigwa akunga tunawa ku mirundi 10 nabashi tubaseruganda ekigambe kyo kyemba kutira kyemba sibirira na kyo butuna abantu tukwisiza Allah ajja kutwagala Allah bwana aba atwagadde ajja tumalira ebyetaago byaffe bannayinga tulina bizibu bannayinga tuli na mabanja bannayinga tulina birwadde bannayinga tuli betaavu naye obwetaavu ani anaabo tumalira Allah yagenda tumalira naye Allah bwe tunaamwesamba naye ajja kutwesamba naye Allah bwe tunaamwewa naye ajja kuba atwewa atumalira ebyetaago byaffe byonna saba Allah tugase n'ebigambo ebyo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh